kubanga ate abasigadde emikutu gyonna tebalina technical problem. Ate tebasobola kulimba bya contract kubanga contract yo nabo yakukuwa mikutu gye balina. So tebakunyumiza ate contract ndala. So bw'oba oyina MTN wandiika 0-3-1-7 enamba esigala yeri 117700. Nziramu enamba ya MTN ya StarTimes Customer Care eri 0-3-1-7 okay 1-1-7-7-00. Tubabaddeyo ndowooza wiiki eno yokka bw'eneeba eweddeko mumanyi ndi musajja muteesa ekyo tujja kumanya kiganye tujja kufuna omukutu gwe tuteesa nagwo. Actually waliwo abantu ukiridde nga baagala twogere ku bakasitoma abo abakaaba bakasitoma abalajana nga be bakasitoma naye ng'ate be bakaaba. So wiiki ejja nyinza obbagulirawo oluggi twogere. Bwe tunaaba twogedde tujja kubaako enteeseganya ze tutuukako just in case nga StarTimes tennaba kubazzaako. Awo tujja kuba tulaba ate ekyokukola tujja kyogera kubanga eddoboozi tulirina. Mukama batuweera omukisa mwebale nnyo mwebalire ddala. Programu emisingi ebeera ku Soloti Media kokka ate platforms zonna omulundi gwe gumu. Nolwekyo tugijja mu Zabbuli 11 olunyiriri olwokusatu. Bayibuli egamba nti obanga emisingi girizikirizibwa kiki omutuukirivu kyayinza okukola oba kyalina okukola. Ey'Oluzungu Psalms 11 verse 3 it says that if the foundations are destroyed, what can the righteous do? Olunaku lwajjo twayogedde nnyo ku kigambo kino ekyogamba nti nkyusa ntya status nenva mu fake status nenzira mu reality nenzikiriza okulinnya okutuuka ku ddaala Mukama lyana abantu usizaako. Abantu mu nsi muno bejja mu bulamu olw'abantu bannaabwe ebizibu ebibeera ku bantu ne batuuka okwetta. Research alaga nti 99 ku 100 abetta baba batidde bantu nga beebuuza abantu banaawulira batya, nga beebuuza abantu banaalaba batya, nga beebuuza abantu banaayogera batya. So ekibaawo kyonna bwe kikutiisa abantu n'otatunulira Katonda oba oyolekedde kwetta. N'olwekyo nabagambye ejjo nti ŋŋenda babuulira oyinza otya okuva mu status eri gy'obaddemu ku lw'abalala. Kimanye okuva olwaleero nti totyanga bantu kubanga abantu abo bw'oba oli mu status ng'ekutwalako ssente z'otayingiza tebakontributinga, tebayinza kwongererako wadde 10. Bw'otwala omukyala wazaalire mu ddwaliro ly'otasobola kusasula eryo gw'ojja okutoba nalyo. Bw'otwala omwana wo mu ssomero eritajja mu nfunayo eryo gw'oba ogenda okutoba nalyo. In fact abantu bangi abafiiriddwa abaana baabwe olw'okutwala abaana mu masomero nga babatutteyo ku lw'abalala so sigulwa sisitimu ya famire. Nyina famire zemmanyi nga zaabagagga bulungi ng'obusobozi babulina. Abaana tebabatwala mu international schools. Abaana babatutte mu traditional schools, babatutte mu local schools. Era babatutte mu local schools be bakyakwatamu ku kye bayita abaana. Musumba ate kati ovumirira ne international schools nedda tonkwata bubi. Era abo benjogerako abatutama abaana masomero agafa aga bulijjo finally abaana babatutte ne basomera ebweru ne bagenda bajjayo diguli za engineering diguli za biki naye nga wano yagaana. Tulina akajanja k'okwewanika. Nolabanga omuntu atutta omwana wa myezi mu ssomero, nolabanga omuntu atutta omwana wa mwaka mu ssomero, nolabanga omuntu atutte omwana agenda okuweza emyaka 3 nga ku myaka 3 alinako emyaka kumpi 2 n'ekitundu egy'obutamanya mukwano gw'abazadde.
independence yebere muteekeddwamu asiiba mu ddekeya ate okuva mu ddekeya ate kati mbu atandise okusoma kwegamba n'olaba ngo ensi status eri mu kugikolamu ensi endala gwebeera onoonya emitwalo 30 okuva ku mitwalo nga 17 oba 15 okutuuka ku 3 okusomesa omwana wo ng'oli omwana w'omwaka gumu asasula obukadde 5 kati omwana oyo naaba nga tasobola fiitinga mu society eno. Abazadde abamu balina polisi omwana atagenda mu kisulo nga tanamala kibiina kya 7 asobola okuyiga ebyokusomero nene ebyewaka akomewo amanye waka wabeera watya era bakola emirimu gyewaka ne mu kaseera kano abaana bonna bwe bali baddiziba ne babeera ewaka bayiza okukola emirimu gyewaka bayiza okufumba nyino omuzadde gwe nabadde njogera naye era nga avudde ku puroguramu eno ey'emisingi bye twayogedde naye ndibikolera puroguramu namba naŋŋamba naye omulembe guno gunaddawa naŋŋamba ffe twalinanga ensonyi ng'owulira ennaku ng'oyagala nakwekuba miggo bwe baba bakusindika wasenga oba ng'oli wa mukuluwo oba ng'oli wa relative yenna oyo omukulu n'asituka akola omulimo nga wooli webuuza kye wakoze emirimu gw'oteekwa ogikola. Naŋŋamba naye munnange mukyala mukulu alina abapangisa naŋŋamba ewange nnyina abapangisa naye abaana baabwe abapangisa nnyumba ziri self content neneko obanga ali eyatuuka obanga alina amaka naŋŋamba naye atera okugenda mu bapangisa be si kubanja naye mu mukwano ogwo n'asanga nga abaana abakulu we bali ku masimu nga maama ali mu kusiimuula nnyumba maama nga ali mu kusiimuula nnyumba nti omukozi yalwadde abaana abakulu abenkana n'omukozi emyaka oba batamutuuka oba bamusinga nga baleze engalo nga maama asiimula n'amalaawo n'asiimula olubalaza ate nga ajja kwoza n'ebintu abaana nga bali ku TV abaana nga bali ku masimu n'agamba oluusi njagala okwogerako nenga nti wange bajja kumpalabula so yabadde azze nga ndeetedde ekimu ky'ekkumi eky'abaana be abali mu mawanga ga Buwarabu newankubadde nga yazimba newankubadde nga alina abapangisa abaana be balina okuyiga okukola ezaabwe kati yabadde aleese tayisi z'abaana nga bali mu mawanga ga Buwarabu naŋŋamba nti musumba sabirako ku baana naye ekirungi abaana nali nabayigiriza okukola naŋŋamba omwana omu asiimuula ebisenge kumpi 8 ate ng'alina okukola emirimu emirala we twavudde okunyumya n'ekumboozi z'abapangisa be abazadde nga bakola emirimu ng'abaana bali ku masimu baleze engalo abalala nga bali ku TV naŋŋamba abaana bali bweru babayisa kale bubi naye bakola beekolerera bakola sente zaabwe mpola mpola era basevinga kwegamba kirungi okulekera omwana ebyobusika nga naye abadde ne byakola obeera ogase buvunaanyizibwa ku buvunaanyizibwa omuntu tateekwa kuba musika tateekwa kusigaza bintu nga ye tamanyi kukola bintu naŋŋamba naye kirungi abaana naye nabayigiriza okukola abaana bakola omwana akubira essimu n'akugamba maama nsiimuula kalina 3 ate nyina okukola emirimu nebakako katono naye ng'era abaana yali abayigiriza okukeera era nga beebakaleeti era akugamba mu sisitimu ye kye bayita abakozi tekiriimu. Kati nkomyewo eno maama abaana bawulidde nabo gye bali ebweru mawanga ga Buwarabu naye mwebale nnyo abazadde abakyali ku nnono abafaayo ku baana abaana ne mubawa status ne mubawa amagezi ne mubayigiriza okukola abantu be mulaba ab'omulembe abazimbye mu kibuga abakulaakulanyiza buli kitundu kyonna be bantu abalinga ababonyaabonyezebwa edda abalinga ababonyaabonyezebwa be bavaamu abakozi be baffe okitegedde era abo abalinga ababonyaabonyezebwa
newankubadde nga balina ssente empya n'enkadde tebeeraga era bw'oba wagenze n'obuuza abazimbye apartments naki abazimbye ennyumba eziyoola ssente okuzimala ku bantu bajja kugamba nti abazisulamu si be basaanira ozisulamu naye ffe tunaakola ki? So nobeera mu nyumba ngeri expensive, obulamu bwamwe ne mubufuula expensive, ne mugattako n'abakozi abamu bayina bateeka okubawo n'omukozi omulenzi n'omuwala bwe baba si bakozi nga bana. Ogateeka abaana ogenda mu masomero nga tegasoboka. Ebyo byonna twasobola obitegeera mu kaseera ka lockdown nti wateeka okubawo adjustments. Abakugu tebasobola kutandika kuwa ddagala nga tebamaze kuzuula kikuluma. Entandikwa y'okuwona kuzuula bulwadde. Wangi entandikwa y'okufuna treatment enekuyamba tukyuwa oteekwa okuba nga oli diagnosed nga obulwadde butegerekese. Kati puroguramu zino zonna ez'emisingi zisobola okuyita ku mutwe naddala ng'olemeddwa okumanya nti waliwo ekizibu. Naye lockdown ebirungi ebyagirimu bye bino nti twali unplugged. Bwe mba naakozesa ekigambo twasimbulizibwa nga tusimbuliziddwa kubanga Katonda teyayagala tumalirize bwe tutyo, ng'ayagala ate oluvannyuma tusimbibwe. Era nga lockdown bweggwako tituddamu obulamu kubeera kyekimu. Abamu baali boogera nti tugenda kuyingira mu new normal, abalala nakati bakyakyogera, abalala bagamba life will never be the same after COVID-19. Naye nga bate boogerera ku sayidi ndala. Nze sayidi gye njogererako yeeno. Life is not going to be the same because in the recess of COVID-19, when we all went back home, this is what I discovered. We were unplugged. Bakukuulamu emikwano emikyamu. Bakukuulamu kwagamba bakusimbula wonna. Ffe tuyina media osobola okulaba nga ebintu bikyankalanye. Plaga zonna ne muzijamu zonna ne zigwamu. Kati ne muzzaamu emu ku emu accordingly. Bwe mumala okuzzaamu emu ku emu we mutegerera obuzibu bubadde kweriwa. N'olwekyo si byonna bye twavaamu nti tebijja kuddawo, naye waliwo bye twavaamu ebitagenda kuddawo. Ng'abayingine bwe bakuula plugs zonna ne bazijjamu, kati ne bazzaamu ogenda okulaba nga obutuli obulala bubiri oba busatu busigaddewo ng'obwo tebalina kye bazizzaamu. You understand? So lockdown Katonda yatuwa ekisa ekyokusimbulizibwa mu ebyo bye twali twabuliramu nga tebimaze emyaka, ng'era bibadde bigenda kutusiba. Omalirize nga bakwogerako nti ataakulaba naye nga obulamu singa bali ofunyemu akaseera nga ketwafuna mu lockdown bwandibadde bukyufu. So we were unplugged and then after to be plugged accordingly. N'olwekyo bwe nkugamba nti njagala nkujjukize byonna bye wagenda weeyama, resolutions ze wakola ng'oli mu lockdown, kati tusobole okuba nga tuteeka mu nkola. Kati ne kino ekigambo kinzijidde nti when you were unplugged, you are going to plug, but it is a process. It's going to be a process as in a transition for transformation. A transition for transformation. Egenda kubeera process ey'okujulukuka, shift. Wagenda kubaawo transfer. Then we tunasettlinga we wanaabeera a better place. N'olwekyo sisobola kulwawo kukugamba bigambo bino kubanga njagala otandike process ya transition.
edde nnyo nga tewanaba kujjawo zino motoka zisomba bintu ng'omuntu asenguka. Omuntu yasengukiranga ebbanga. Bw'ofuna gy'olaga ebintu bigenda mpola okutuuka lw'osituka omulundi ogusembayo. Nolwekyo bwe tuba twagamba nti omusaala tegumala, omulimu ogumu tegumala, omusaala kyekigere ky'osembyayo ogwe mu bwavu bw'obanga gwe weenulirako gwokka. Tekitegeeza nti resign, tekitegeeza nti nyooma omusaala, wabula tandika process ya transition. Toddayo kuplaginga mu kwejalabya. Ogenda kuyingira mu sacrifice, ogenda kuyingira mu saddaaka, ogenda kuyingira mu kwerekereza, ogenda kuyingira mu kwewaayo. Bwe tugamba nti obulamu obulungi buli mu maaso, ebirungi biri mu maaso, wabaawo by'ogenda okweresa. Abaana bagenda kusoma nga basoma lwakuba bateeka okusoma, so si kusoma kukontana bakusindana na neibawo na wakameeti munno oba naani yenna. Yabatwala egy'engalo zaffe tusobola kubatwalayo. Yali apangisa enyuma engalo zaffe tusobola kugipangisa. Abamu batikula emmere empitirivu namwe ne mutikulanga mwe muli batono. Jjo nabagambye ekigambo kikyali kipya. Bw'obanga olya ssente okirowoozangako nti b'osindana nabo bali amagoba nga ggwe oli mu kulya kapito. Nkiddemu. Bw'obanga olya ssente okirowoozangako nti abo booli mu kusindana nabo bali mu kulya kitundu ky'amagoba gaabwe nga ggwe oli mu kulya kapito. Oba na kino nkyogere, weegenderezanga nnyo gw'otomanyi gy'akolera. Bw'abanga aspendinga n'otomugendera kasobola okuba nga ye azibba, asobola okuba nga ye mubbi. Abakyala temuleeganga baami bammwe kubateeka ku pulesa kubanga neiba yaleese TV ennene, yaleese emanyanga bagiyita batya ruumu biki ruumu theatre oba ebintu bwe bityo. Gweganga owuliranga ayagala okufumbirwa neiba naye omanyi gy'akolera. Okimanyi nti ne mu kaseera kano abantu bafunye ssente nnyingi nga za kibi. Ezo si ze weetaaga. Mbagamba nnyo nti oddangayo ku origino, jjukira entandikwayo. Watandikanga opulanize okola otya, pulaani zo zaakyukirawa era lwaki zaakyuka. Bw'obanga ospendinga okirowoozangako nti goli ku kapito wo bali ku magoba. Bw'obanga osaasaanya okirowoozangako nti bali babbi goli mukozi. Bw'obanga ospendinga okirowoozangako nti abamu bali mu busika gwate weerandiza wekka. N'olwekyo tobuukiranga mulala waabuukidde, ojja ggwa mu ntubiro. Katugendeko mu bulango katono ate tukomewo. Tubaagala nnyo, tubassaamu ekitiibwa. Twogera bino byonna lwakubaagala era lwakubaagaliza. Sigala ku sooti, tukomawo. Soul Television, Femunyo. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Ensonga eno nkulu kanjiddemu njikaatirize. Kwata ekitabo n'ekkalaamu. Kwata ekitabo n'ekkalaamu. Katonda ayinza okuba alina omulimu gwe gw'ayagala okutuma era ng'ogenda gukola. Olina bye weetaaga naye okukulembeza ekya Mukama kimuleetera naye okukulembeza. Kwata ekitabo n'ekkalaamu. Kwata ekitabo n'ekkalaamu. Ensonga eno enkulu ogiyingiremu, ogiwandiike. Ogiyingire mu wiiki tulina emu yokka. Kinajjukirwa bulungi mu mwezi gw'omunaana ng'ennaku z'omwezi 13 omwaka 2019 ogwaggwa. Katonda lwatutwala ku DSTV ate ne GoTV. GoTV yo twagendako mu gw'omunaana, GoTV twagendako mu gw'e11 nga 13. DSTV twagendako mu gw'omunaana nga 13. Simanyi lwaki zonna ziri 13. Naye omwaka gwagenda okugwako nga yonna tugenzeeyo. Ebisaanyizo by'okubeera ku DSTV byonna
twabituukiriza naye nga tebalina slot ku satellite nga tuba tulina okufuna ewalala satellite gye tusasulira bo batudownloading nga batujja okwo batuteekeko babadde beesigwa. Actually Go TV ne DSTV tebatusasuza kintu kyonna, Azaamu TV tetusasuza kintu kyonna okulaba soloti, Zuku tetusasuza kintu kyonna okulaba soloti. Free to air, of course yebera free to air. So twebaza Katonda olw'abantu abo. Kati mujjukira nga twekolamu omulimo, kati twetaagayo okubaako obuuma bwe tugula, ate twetaagayo okusasula satellite tusobole okubanga naffe kyetweyama nti tunaabawanga sigino aba DSTV tubenga tukituukiriza. Abooluganda saagala ogenda okutula ku TV yo soloti nga yavuddeko. So singa tubadde tuli mu church twandikozeseza oboolyawo eziyinza okubanga zirabika. Church zimaze akaseera, ate era akaseera ako kezimaze tetumisinze service. Tetumisinze service. Kano ekyo kwata ekitabo n'ekkalaamu, Katonda bw'ayogera naawe okuteekayo ssente mu wiiki eno yokka tukiryalinga ekyo kiveewo. Tulina akawunti ya $1 eri mu Absa Bank. Akawunti ya $1 eri mu Absa Bank. Giwandiike ndowooza oli ready? Eno gye nkuwa ya $1 eri 6 00 47 93 41 0. Our $1 account in Absa Bank, it is in the names of House of Prayer Ministries International. Its account number 600 47 93 41 0. Katonda baba ina kyayogedde nawe ng'osobola okututerayo ku $1 era tujja kujja n'obujulizi era tujja kujja tuyinza obutayogera manyago naye tujja bagamba nti ekyo kiri sorted. Enjoy Soloti TV without interference. Ate osobola okubanga gwe toziina mu $1 kankuwa account eya Uganda shillings era eri mu manya ga House of Prayer Ministries International eri mu Absa Bank. Account eyo eri namba 600 29 76 8 M. Account eya Uganda shillings mu Absa Bank. Absa Bank ye yali Barclays Bank eri mu manya ga House of Prayer Ministries International yo ya Uganda shillings. These two bank accounts can be used for tithes, for offerings, for support, for a noble cause like this one. So the Uganda shillings account in Absa Bank is in the names of House of Prayer Ministries International. Account number 600 29 76 80 then 1. Those two bank accounts can be used to this cause of renewing the satellite contract. As you remember, we had separated the satellite that carried our signal to the South Africa headquarters where there is DSTV. So ne batuyamba ate bo bennyini awo ebyuma ebikola eyo byabwe ne bagikomyawo Uganda ne bagiteekako buli muntu n'abanga agyenjoyinga. Mukijjukira nga kyaliwo mu gwa 8 omwezi begutyo omwaka oguwedde. So kigenza okuddamu okubaawo nga kyakitekuŋŋaana nti tusobole okuŋŋaanya ssente tuziweeyo. Ate n'embeera si yennungi ennyo naye ne mu mbeera embi tusobole okubaako kye tukola. Nsaba Katonda abaviireyo. So osobola okuzireeta mu kaashi twetaaga $5. Osobola ozireeta mu kaashi, osobola okukwata z'osobodde mu wiiki odduke mu banka. Tulina Monday to Friday. Nolwekyo ku Sunday nja kudda na bujulizi nti ssente twazisasudde
obumu bwetaaga ogula twabuguze buli kimu kyawedde katonda abampeera omukisa olw'ekyo era katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo nsaba okusabira abantu bano bo bennyini be baateeka Soloti TV ku DSTV bwe twatuukiriza ebisaanyizo Multi Choice bye yeetaaga nabo ne batuukiriza naye nga tebalina space ne tupangisa n'abakkiriza era sente bazireeta mu nnaku 3 ne zigwayo ne tupangisa satellite mukama bawe omukisa bonna abaakiyimiriramu waliwo kati abagamba nti sirina mulokole ne ngenda kudduka ku akawunti ngenda kutwalayo $, oba ngenda ku ya Uganda shillings naye tudde ku ssande ng'ekyo kiwedde mbasabira omukisa okuva mabega ddale wa jjajjaffe Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo mbasabira omukisa ogutalina buyinike mbasabira omukisa okuva eri Katonda Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu nsaba namwe bwe mukwatako biraba omukisa nja kudda ku ssande nga bakikoze wakati mu wiiki nga Katonda yakimaliriza mpe obujulizi naawe olyoka ogwe mu bujulizi bwo mu linnya lya Yesu kusabidde azitwala ku akawunti eya $, eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International akawunti njikuwadde nkusabidde azitwala ku akawunti eya shillings eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International akawunti nawe njikuwadde akawunti ziri mu Absa Bank Katonda nga bali omulamu adduka embiro nga abawo omukisa nga bwe mugenda okudduka embiro nga mukituukiriza abalokole n'abatali balokole Soloti Media yaffe mukama abampeera omukisa nga mukikola mukama abampeera omukisa nga mumaze okikola mukama abampeera omukisa nga mwenyoyinga Soloti mu mayumba gammwe mu linnya lya mukama Yesu amiina mize bujulizi amiina nsaba otegeeza omuntu yenna naddala abavubuka lonchi ya Levikson tugenda kugiteekako nga bwe yali Levikson yalonchingako lonchi nebeera y'amaanyi olw'okutaano lwa wiiki eno ku ssaawa 4 tujja kuteekako repeat ya launch ya Levikson abavubuka mena n'abakadde temusubwa olw'okutaano terujja kuba lwa night prayer ejja kuba launch ya Levikson ejja kutandika ssaawa 4 zennyini but it will be on TV ejja kubeera ku Soloti TV ku radio okujja kubaako enjiri era emisala ejja kubaako naye ku Soloti TV buli omu mugambe olw'okutaano terujja kuba lwa night prayer lujja kuba lwa kuteekako okwejjukanya repeat eya launch y'omwana waffe Levikson nolwekyo n'omulala mugambe Friday at 10 p.m. akalulu 2021 Salt Media ekutegekedde programu ez'enjawulo ezikwata ku by'obufuzi ebyenfuna ebyobulamu n'enkulaakulana gw'omulonzi tukusembereza oyo yeesoboddeyo okukiikirira omwotebuliro era omuwulirize gw'ayagala obukulembeze Salt Media yakukutuusa ku mulonzi wo awatali kusosola ku mitendera gyonna era ku miwendo egisoboka okumanya ebisingawo jangu ku kitebe kya Salt Media ekikulu erungujja opposite Lubiri SS oba kuba ku ssimu 0702 107 107 oba 0792 175 784 akalulu 2021 Soul Television Femunyo kulikeeyo mukulikireyo ddala mulango obwo era twagala kubebaza nga bwe tubagambye nga tutandika tubasabira Katonda mmwe maanyi gaffe ate Katonda ye maanyi gaffe ffenna mwebala okujjumbira atanaba kukikolako dduka twasabayo wiiki emu tusobole okuzza obujja satellite contract eyo tugize bujja nolwekyo waleme kubawo interference yonna ku mpeereza yaffe nga Salt ku DSTV ate ne ku GoTV bo balindira South Africa kyetutuusaayo kyebakomyawo eno bwe tuba tulina kyetutuusizaayo tewabawo kigenda kudda osobola okuba nga toli mulokole obanga oli mulokole naye ng'oga nti nedda Salt erina kyegattako erina ettafaali so tutume tuwe sente tugende ku satellite tutume tukutuukire ewuwo ate tukutuukire ne mu balala omanyi singa obulamu buno bugenda bubalansenga nga ne baneiba bateredde tubabeerawo okusula ku migomyo ne bwokerookero oli mugumu era kikulu nnyo
okubeera n'omutima ogwagaliza. Byonna oyagalanga Katonda, oyagalizanga abantu abalala, oteekanga mu nkola ebyo by'opulaninga lw'onaakulaakulana. So akawunti ezo abaziwandiise duka misinde nga wiiki eno tenaggwako, ne bw'otuterako obukadde 10 ne bw'otuterako obumeka, osobola n'okuba ng'oli eyo ng'olaba Salt TV nga gino $5 ejja dola gye twogerako gw'ogirina. Gitwaleyo kibeere ky'amacyo ne Katonda. Akawunti tuzikuwadde, zitwaleyo kibeere ky'amacyo ne Katonda. Tumanyiddwa twali tukuŋŋaanyizaako miliyoni za dola, bwe zaatuuka ku dola esembayo ne tugamba nizikomyawo, eyali tanaleeta tiyaleeta. Okitegedde. So tolina musango gwonna nga totuwadde, naye ate bw'oba olina wandibadde oyingira mu mulimu gwa Katonda, naye ayingire mu mirimu gyo. Mbeebaziza era tusiimye. Kyemanyi bwe tunaatuukira ku Sande tujja kuba tusitudde amawulire amalungi. Mukama akutuweera omukisa. We tukomye nga tugamba nti tuteekeddwa okubeera abeegendereza, abantu be tugenderako titwajja nabo. Abantu be tugenderako titwajja nabo ku stage. Owooluganda njagala nkutegeeze nti obeera n'omuntu ku stage nga muvuga boda naye nga Yesu ye muyimirizaawo. Boda nga agyekwasa bwekwasa. Ayinza n'okuba n'ebikutiya bya ssente, naye okupeyintinga ekifaananyi nti akola bambi wali abeera wali ku stage ng'alina okubaako kyakola naye nga ye mubbi. Okitegedde. Asobola okuba nga si mubbi ng'alina emirimu emirala gy'akolera ku stage eyo. Abantu be tukaaba nabo weegenderezanga nnyo, si buli gw'okaaba naye nti aba akaabira ddala. Ebintu ebituwugudde ebitulemesezza emirimu gyaffe ne tubigoberera, ababiri mu bo bye tuliko si bye baliko. Bannabyabufuzi bakola ssente empya n'enkadde ne bakusuubiza okukyusiza obulamu, naye ng'ekituufu kiri nti baagala ggwe obakyusiza obulamu. Wangi abavubuka ke mbabuulire, bannabyabufuzi bakola ssente empya n'enkadde ne bakusuubiza ensi n'eggulu, ne bakusuubiza okukyusiza obulamu, naye ng'ekituufu kiri vice versa. Baagala ggwe obakyusize obulamu. You position them but you don't know your position. Wangi obateeka mu kifo naye nga gwe ekifo kyo tokimanyi. So kati twolekedde ekiseera ng'obwavu badde bungi olwa COVID eyatugwamu. Twolekedde ekiseera ng'ebyobufuzi bigenda kutujja ku bye tubadde tukola. Abantu baatandika dde okufa olw'ebyobufuzi. Unfortunately, abavubuka abato balese abaana nga nabo bato, ne baleka bannamwandu nga nabo bato, be balese tebamanyi kyakukola. Olunaku lw'ofa ne bakuziika bakozesa amalaalo go ng'akadaala akabatwala ku ddaala eriddako. Basobola okugabayo ku bintu awo. Mu bulamu buno njagala otegeere nti ebibimba bikka. Ky'oba olaba nene embeera nayo yakaseera buseera ejja kuggwaawo. Weeteeketeeke bw'eba eweddewo ereme kuggwaawo naawe, ereme kwera. Wabula egende nga bwe yajja, egende yokka gw'osigale ng'oyimiridde. So olw'okuba nti ebibimba bikka nga waakafa, abaana bo bayinza obbawa ku muceere ne babawayo awo ne ku busente, naye njagala okozesa amagezi amazaale. Jjukirayo bannabyabufuzi abavubuka abafudde omwaka oguwedde, ombuulire munnabyabufuzi eyaddayo n'ayitirayo. Wangi jjukirayooko ku bannabyabufuzi abaali ku katuuti, abaali ku kazindaalo, abaayogera, abaagamba era tugenda kukola kyonna ekisoboka. Olaba oba wakyali agendayo. Nkikulekedde okirowoozeeko. Kati nga bw'olaba batakyagendawo oyo
nga naawe abaana be tomanyi gye bali naawe bw'otobeere ku bibyo abakulimba okukyusiza obulamu bayinza okuviirako okufa abaana baabo ne basigala nga babonaabona. So mu transition wano ebintu ebibeera bibi wabeerawo vulnerability nti ekintu ekirala kisobola okuyoolawo oteeka okubeera omwegendereza. Bayibuli yetugamba mu Timoseewo ekyokubiri essuula emu onyiri olw'omusanvu 2 Timothy chapter 1 verse 7 that we are not given the spirit of fear but of power, of love, and of a sound mind. 2 Timothy chapter 1. 2 Timothy chapter 1. Verse 7. Ntuse. Timoseewo ekisooka essula emu olunyiriri olw'omusanvu. Kubanga Katonda teyatuwa ffe omwoyo ogw'okutya. Okay. Ekitera okulemesa abantu okukyuka mu mbeera zaabwe okuva gye babadde bewanise okukka wansi nakugambye nti ebirowoozo by'abantu public opinions abantu banaayogera batya, abantu banaalaba batya, abantu banansalira omusango. Abantu nagambye nti okunoonyereza kulaga nti ebitundu 99 eby'abantu abakomitinga suicide abeetuga baba batidde bantu. So bw'oba weetereeza ng'okola adjustment ng'ogenda kuzza bujja obulamu bwo, jjamu ebirowoozo ebigamba nti abantu banaagamba batya. Bayibuli etugambye bweti Timoseewo ekyokubiri essula emu onyiriri lwa 7 kubanga Katonda teyatuwa ffe mwoyo ogw'okutya. Lumakinge. Kubanga Katonda teyatuwa ffe mwoyo ogw'okutya wabula ogw'amaanyi era ogw'okwagala era ogw'okwegenderezanga. So ngenda kusomesa nnyo ekintu kino kubanga period gye tulimu ya transition. Ogenda okuva mu nnyumba gye wali wewaniseemu, ogenda okutunda emmotoka gye wali weetaddeko, sente zo bazitemako, bazikendeeza buli mwezi, ate nga n'omusaala baali baagusala, kati n'olwekyo emmotoka tokyagyetaaga. Weetaaga weggyeko ebbanja eryo ezifisseewo zibeeko bizinesi gye zitandika. Teri sente zitatandika. Ekigaana abantu okutandika kutya. Banaagamba batya bwe nnaalemererwa, singa binaagaana, singa nnaagwa, singa tebiyitemu, kati njagala owulirize, lekeraawo okutya okwa buli ngeri. Package gye bayita fear Katonda tagituwangako. God has not given us the spirit of fear, but of power, of love, and of a sound mind. Abantu bonna abatandika ne baggala enzigi ku bantu kye banaalowooza be bamala ne batenderezebwa. Kale yatandikirawo nga tulaba. He started small. He started very small here. And it's not long ago. Just of recent. So take courage. God has not given us the spirit of fear, but of power, of love, and of a sound mind. Timoseewo ekyokubiri essula emu onyiri lwa 7 kubanga Katonda teyatuwa ffe omwoyo ogw'okutya. Mu kusalawo okwo kwonna totya. Yawula okutya kuno n'okutya Katonda. Nkiddamu, yawula okutya kuno n'okutya Katonda. Kuno okutya si butatya abantu ba buyinza, si butatya abakulembeze, si butatya abantu bakutte emmundu,
tuli mu mulembe ennaku ezo tulabye nnyo obutambi bungi ng'omuntu ameggana n'ow'emmundu ne bagikwata amasasu gonna ne bagakuma ne tobuukira wa mmundu okwo si bwe butatya katonda bwe yatuwa obutatya katonda bwe yatuwa bwe buno nti bwe naasimba ennyaanya zino teziife ogw'okusimba ennyaanya gwaffe ogw'okuzikuza n'okuzibaza gwa katonda. We are not alone. We are working with God. Bible yagamba tuli bakozi wamu ne Mukama. Okay? Totya kutandika kintu. Do not fear starting in a small way. Do not fear to start. Do not fear. Abamu muti ogenda mu banka n'obusente obutono. Gwe wenna ogambe nti ozze ku bankinga kakaaga 13 kasanvu kyova oluusi oziteekaawo mbuziwere ozitwaleyo omwana n'azirwalirako oba gwe wenyini ofuna ebizibu. Abamu mugamba bulwefuna sente nga nfuna ebizibu. Zisevingira ekigendererwa, ziterekera ensonga. Abatunzi b'ettaka bonna baagala deposit. Tosobola omwana wo naawe temusobola kulwalira ku sente zebasasudde ku ttaka. Okitegedde. So totya. Bayibuli egambye Timoseewo ekyokubiri Essuulemu nnyirwa 7 kubanga Katonda teyatuwa ffe mwoyo ogw'okutya wabula ogw'amaanyi era ogw'okwagala era ogw'okwegenderezanga. Amaanyi tusobole okukola, okwagala tusobole okwagala abantu bannaffe ate tusobole okwagala ebyo bye tukola. Abooluganda ne babakuwa biliyoni za kapito kasitoba nga kyokola tokyagala tekisobola kuwa mirembe era tekikola magoba era tekikulabisa mukisa. Kyenagambye nga ntandika program nti lockdown yatu unplugging then oluvannyuma tubeere plugged. Lockdown yatuyamba okwezuula. Kati bw'oba weezuula passion yo weeri saagala atoddemu obeere wali wootayagala tandika olugendo. Everything that you do, do it in favor of your transition. Buli kyokola kikole ng'okikolera mu layini eyo ey'olugendo lwo olw'okuba nti ova mu ekyo wazuula kati amazima wafuna akaseera. Abooluganda emirimu gyali gitutwala mbirombiro agatalaba oluyimba lw'omwana wangi. Emirimu gyali gitutwala mbirombiro naye Mukama n'aleeta controller ffenna ne tuva ku mirimu lwe tutegeera nti omuntu akoledde emyaka 5 talina sente za kulya mwezi. Omuntu akoledde emyaka 10 talina sente za kulya mwezi. Omuntu akoledde emyaka 2 tasobola kulabira famire ye mwezi. Omuntu akoledde emyaka 3 tayinza kuyimirirawo myezi 3 ng'aliisa famire ye. We almost lost all that time that we invested in our places of work. We almost wasted it. So we needed this recess of unplugging us so that we are plugged again with a lot of carefulness. Obwegendereza. Nolwekyo nja kulemera ku kintu kino totya ekyo kye kijja okuyamba okudda mu level mu layini. Number 2, amaanyi ogalina kozesa amaanyi ng'okyagalina. Number 3, weegendereze byenjogerako byonna biri mu lunyiriri lumu. 2 Timothy chapter 1 verse 7. Weegendereze beera mwegendereza topapa. Don't rush to any decision. Don't resign. No. You discovered that salary is not enough. With the salary alone, it's a journey to poverty. But now the transition period. Beera with a sound mind. Beera mwegendereza.
omwaka bwe gunagwerako ojja kuba oliko wootuuse. Abamu mwetaaga okusigaza bye mukola nga mwongerezaako ebirala nga ne biri temubitadde. Abantu bakola ebintu ebiwerako. Never limit yourself. Ate ne kino nkikuddiramu, never make God small. Don't limit God. God can use anybody, anyone, as long as you know what to do and as long as you have the will. Bw'omala okumanya ekyokukola ate nga n'okwagala okukikola mwekuli, Katonda agenda kukozesa. Totya. Banayogera batya. Banalaba batya. Abamu tuli ku level nnene batuwandiikako. Batuwogerako. Naye ogenda okwekanga nga you are living a fake lifestyle. You are living in a fake status. You are denying the reality. Tosobola ku denying reality nobera successful. Kiriza reality. Bw'oba wali togirabanga kati wagiraba nga tuli mu lockdown. Nolwekyo go slow. Abantu abamu baba kukuulamu. Leka kuddamu kubeenyigamu. Leka kuddamu kubeyingizaamu. Leka kuddamu kweteeka ku lubu lwabwe. Basebo ne bannyabo maliriza ya programu y'emisingi olwaleero n'abamawulire ga Soloti TV baagala kutandika kusoma n'abaledio baagala kukola programu zaabwe eziddako. Naye kino njagala okitegeere okutambula n'omulangira tekikufuula mulangira. Sime mwogera nti omunyane be gugenda e London tegufuuka goonya. Sinjogera yammwe tokwebaka mu garage tekukufuula mmotoka. So add just quarter level. Dayo wooteeka okutandikira. Olugendo lukyasobola okugenda maaso. Mbeebazizza nnyo mbeebaliza ddala. Mwebale kutwagala, mwebale kubeera ku Soloti TV, mwebale kubeera ku Soloti FM, mwebale kubeera ku Soloti Media. Live a reality life. You will succeed. Emisingi gya leero gikomyawo. Mbajjukiza nti olw'okutaano lwa wiiki eno ku ssaawa 4 ez'ekiro tujja kukola repeat ya Turn the Replay eya Levikson bwe yali alonkinga. Nolwekyo abavubuka n'abakadde ffenna tujja kubeerako this time tumulemu night prayer mu tujja kudda mu night prayer ejja kuba emalako obumazi mwezi. Ab'oku radio tujja bateerako service ey'okusaba okw'amaanyi. Bino biba byetaaga ng'olaba. Nolwekyo Turn the Replay repeat yayo eri ku Soloti TV naye ku radio ku ssaawa 4 zennyini era tujja bateerayo service ey'okusaba n'ekigambo ojja kuyigiramu. Ayina Soloti TV ojja kuba olyanga mulimi. Nolwekyo bwebanga sometimes tena bakuzaako gikubire kubanga olina ne program z'ogoba. Actually toteekwa kuddamu kusubwa Sunday service ku TV gy'olina. Decoder teteekwa kufuuka decoration. Mukama abakuume kambalekere amawulire ga Soloti TV ne program za Soloti FM. Mukama abawo mukisa. I salute you. Soul Television Femunyo. Aboluganda mukama yebazibwe amanya agange enze omusumba Alozias Bujingo okuva mu House of Prime Ministries International ate era n'okuva ku Soloti Media wano mu Kampala naye nga tetuweereza empeereza esaasaanira eggwanga lyonna. Neebaza Katonda olw'ekisa kyatuwadde okutuwanirira n'okutugabirira n'okutulwanirira mu kaseera kano aka korona